أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله تامات من كل شيطان وهمة ومن كل عين لامة. الله تميز جل جلاله oyo aina omwoyo gwa buli muntu mu mukono gwe ng'agukyusakyusa nga bw'aba ayagadde eri gw'aba ayagadde bw'aba ayagalidde. Tumusaba Allah jalla jalaalu oyo akyusakyusa emitima gy'abantu egyaffe agikyuse ng'alongoosa mirongoose kunywerera ku ddiini ye, kubanga waliwo abakeesha. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti kullu nnasi yagudu abantu bakeesa ku makya fabai'u, waliwo agenda okusuula oba okutunda omutima gwe, ate waliwo famuhlikuha wa mu'tikuha oba famubiquha wa mu'tikuha aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tibukeesa ku makya ng'abantu tuli babika bibiri. Waliwo agenda okuteeka omutima gwe awali ebigenda okugufuukira obuzibu obuzikirire, ate waliyo agujja mu kuzikirira ng'agenda guteeka wali we gunaawolera. Tusaba Allah jalla jalaaluhu emitima gyaffe agijje awali obubalangulo, agiteeka awali we gijja okuwonera, ate aginywerezeewo, kubanga tugiinako pasenteegi y'obusobozi ate singa obungi ya Allah jalla jalaaluhu. Allah jalla jalaaluhu tumusaba tutikkuleko obuzito obw'embeera gye tulimu. Tuli mu mbeera ezitooweredde obulamu bwaffe. Ekirwadde kitutigomya, kitubunya emiwabo, kituliisa bye tutaaliridde, kitunaabisa bye tutaalinaabye, kitugobye ku mirimu gyaffe, kituzizza ewaka amaka gafudde, abakyala tebakyava waka, ateekako abaana n'abaami, amaka gatabanguse, omwami bamusaba ebyokulya byatalina, gavumenti bagisaba ebyokulya byetalina, abantu buli omu ayagala bamuwe ng'ate oyo gwasaba okumuwa naye talina, ate n'alina yeebuzaabuza ekyo kye yali kuwadde kye bamuwadde akikuwe, ate tenkanya butya bwakikulyako. Kigamba embeera etutabukidde mu by'ensawo, etutabukidde mu mbeera ezaffe ez'obuntu, etutabukidde mu mbeera ebyobulamu. Baganda baffe bangi ne bannyinaffe balugendeddemu hakkan nga bafudde ekirwadde. Baganda baffe bangi bakoseddwa hakkan nga bizinensi zo ze zifudde bo weebali. Allah baataasaasire ziyinza obutadda ngulu, kunaaba kusaasira kwe omuntu okudda mu bizinensi ye neetambula nga bwebadde. Ekintu kituzinzeeko, naye nga Allah jalla jalaaluhu bwe yali atunnyonnyola yatugamba nti si ffe tukisooseemu. Bw'oba osoma ebyafaayo mu bikula suratul An'am,
aye yana mu ebbiri ojja kulaba nga Allah jalla jalaaluhu azze embeera eyo agireetera emirembe egyaliwo nga tetunnabaawo mpozi n'ekyaliwo nga ne nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama tannabaawo embeera eyo ezze ebeerawo naye ng'ebiseera ebisinga obungi ffe bakanaaluzaala kuyo. Allah jalla jalaaluhu bw'atunuulira abantu nga bamukozeeko effujjo n'ayagala abazze mu layini aleeta embeera efaananako ng'eyo ey'awamu nga ffenna tutuuse ku climax y'obwonoonefu nga bw'olaba nti bw'oba ofumba ebinyoobwa oba amata ne geewaggula ne gaagala okufuluma mu kasepiki nnyini mataago entetenkanya butya bwe gakka either ayinza okukendeeza ku muliro oba ayinza okugafuuwamu sinakindi byombi abikola bw'ajjamu omuliro bwafuuwamu. Ni Allah jalla jalaaluhu asobola okututeekako embeera atunyumiza mu ssuula eyo gye nkugambye audhu billahi minash shaitaani rrajim bismillahi rrahmani rrahim ayegambye eti aya walakad arsalna ekituufu kiri nti ffe twasindikanga ila umamin min qablik bagamba nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam umma ebibiina ebyakusooka okubaawo ffe twabisindikiranga abatume baffe twasindikanga abatume baffe eri ebibiina ebyasooka abatume ng'ekibaleese kujja kutuukiriza butume bwabwe obubakwasiddwa eri abantu baabwe. Allah n'alyoka akkiriza abatume abo ne batuusa mesegi n'esaasaana bulungi n'akakasa nti buli muntu agifunye. Naye eky'omukisa omubi reaction y'abantu bali badde abatumiddwa abaweereddwa nabbi biseera ebisinga obungi baakakanyalanga abasinga obungi. Allah mu nkola ye bwe yalabanga abatume bakakanyadde ayo eyo njagala ogitunuulye n'eriiso ejjojo eyinza okuba nga efaanagana n'embeera gye tulimu. Embeera gye tulimu Allah by'atayagala bye bikyasinza okukwata akati. Okugeza Allah tayagala tudiiringire mu riba ye baana baliwo. Allah tayagala basajja kuwasa basajja bannaabwe ye bizinensi etundibwa mu nsi yonna era etambula gwe bw'onooba tukikoze omwana wo okusabiriga n'aleka okukikola naye bambi ate akikola ajja kuba mu matigga alabika ng'owa wansi ye bizinensi abazungu gye batunda wano kye kimu ku bintu ebitembeeyezebwa wano mu Afirika okuba nti tukyusa tulye ebisiyaga tuzikirire nga Allah byazikiriza abaluuti. Ebipimo okubeera nti minsaani tezikyali mu layini ebyo ye baana baliwo. Twogere ekyenguzi ye baana baliwo. Twogere ekyenneeyisa y'abaami n'abakyala mu maka yogera fahadis wala haraj. Ennyambala y'abakyala naffe ffennyini abakulidde wano yatusobedde. Abaami embeera gye balimu etusobedde. Emmindi n'amayembe byefuze omwana w'omuntu bw'owulira oli ng'akugamba nti nno ŋŋendaako mpola abatagenda mu kereziya oba mu muzikiti oyo aba ata agize eki olwo azanyira lweru wa kisaawe naye nga gy'ava n'ateeba ate ne mugibala. Ebintu byatusobedde dda. Abantu abaali bakolera ku adhikaari ne bayita baseeka ne babalombera edduwa ebintu ne biterera bakadde baffe embeera eyalingawo kaakati omuntu yeetuukira mu dduuka n'agula emmindi n'agamba nti ya mitwe emeka. Abantu abasinga obungi bizinensi zaabwe ziyimiridde ku bijinja ebyo. Ebizinensi erimu Allah ozisongamu engalo nga za munaganwa. Ebizinensi eyimiridde mu bukakafu bw'okuyimirira ng'erimuko percentage y'obusiraamu 20% eyinza obutayimirira mu kibuga. Ye nno nkugamba ekindeke kitta bantu kifa mukokko. Omuntu n'akuba munne akayondo, omuntu n'akuba munne. Twogere ki
bw'ogerageranya Allah by'ayagala ku nsi ne by'atayagala birabika nga mizaani yabyo ezitoyo okusinga by'ayagala. Kati Allah omulembe bwe gwatuukanga awo n'atuma abatume. Bwe yatumanga abatume be, Allah anyumiza omubaka we sallallahu alaihi wasallam, abantu abatumiddwamu bannabbi ne bajagalala, ne bajeema ne beekalakaasiza ku mateeka ga Allah, ne batuuka okubeera nti ebya Allah babiyisaamu olugaayo. Allah anyumya embeera eyo ng'aginyumiza Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti abaasooka bwe beewaggulanga ku byenjagala, fa akhadhnahum bilba'sa'i kyenasookanga okubaleetera bwe bwavu. Ani kati ani atakiriimu? Nabaleeteranga embeera enzibu mu by'ensimbi, essente ne zibafuukira ekizibu. Mufassiri wano agamba nti fabtalainahum twabakubanga ebbalaayi fi amwalihim mu bugagga bwabwe, bishiddati alfaqr ne balyoka bakomba ku bwavu buddeka busa, wa dhiiki almaisha ne obulamu kaluba. Olabira ddala nga tafsiri eri ku ffe, dhiiki almaisha embeera etukalubiridde ey'okuwangaalira wano. Omusajja omukulu akaayanira emitwalo 10 egiva mu gavumenti nga naye agimanyi tegisobola kumubeezaawo nnaku 3. Awamu n'ekyo ng'ate bw'asasulako amabanja agali ku maduuka, ezo zimuyitamu buyisi. Nyini kubanja ayagala kulaba ku ssimu yo balina ke baataddeko, bakubanja emitwalo 12 ebintu ate bakuwadde 10, ate gyonna naawe olina obukakafu ntosobola kugimuwa okuggyako okumugamba nti kwatirako awo. Kyokka ebintu bye badde obisomba bulijjo ng'omusuubiza ssente ezijja, ate noona akuwandiika akugambye nti oba oyagala okuwandiika ojja kuntunulamu. Olidde eyo abamufassiriina bagamba nti dhiiqul maisha, embeera gye tuwangaaliramu tetukyagitegeera. Ono okuwandiika omala kumusuubiza nkuteekeko nti esatu onoogimpa nti ye ow'ekkumi olina 7, ate ku dduuka eriyo 12, ate osuubira okusasulako naawe osigazi. Allahu akbar. Dhiiqul maisha, Allah atumaze amamiima, atukutte. N'agamba nti abantu nabaleeteranga obulamu obulimu obukalubo mu by'essente. Mu ngeri ki? Allahu akbar. Endala egamba nti walanabluwannakum, nja kubakuba ku mabalaayi bishaiin min alkhawf, nja kusooka kuleeta kutya. Ani atatya kuziika munne? Ani atatya kugenda gye baziika ne bwe bakubikira ne munange omusajja gwe tubali tukola naye kusiga obadde kondakita we nti ye dereva waafudde nti kitalo bamuziiseewa nti bamuziika ku kyalo kyammwe nti baleetedde obuzibu. Buli muntu atya okuziika munne, buli muntu atya omubikira. Disitulikiti ekya disitulikiti baataddewo biki bano baka temutuleetera, nabano baka nammwe temujje ewaffe naye muno n'emmere. Allah atutuusizza, atumaze amamiima. Disitulikiti ekya disitulikiti, ensi etya ginnewaayo, omuntu atya omugenyi. Baga ndi mugale wo Uganda mugiggale, tewabaayo avaayo okujja eno. Nabaga nammwe temujje ewaffe, tufuuse nga baana bano, temujje ewaffe, nammwe temujje ewaffe. Muggale ebisaawe, ebisaawe biggaddwa, disitulikiti zisibiddwa. Abazannya akapiira batya, okuziika tekukyaliwo. Abasawo batya abantu batya abasawo. Bw'omuntu omugamba nti tugende mu ddwaliro nti bajja kunzigamu ebyenda. Naye abasawo oba tubawaayirize batya kituufu kikutwala mu ddwaliro nti muleke nfiire wano mfe n'ebintu byange, bali basooka kuggyamu bintu. Omulwadde atya eddwaliro. Omukaala kyabagamba ekiwundu kisambye eddagala.
abasawo batya abantu batya abasawo kiki kitaliimu khawf shay'in min al-khawf Allah alese khawf olaba n'abantu abaagala ennyo obulamu bw'omuwa sente amala zifuuyira zitya ati sente zino babikoze kutteko nti mpaaka nanka leeta engalo abataba n'obufuwa khawf buli muntu atya munne buli muntu atya bali waka abegayidde tokyayagala mugenyi tokyayagala kubikira toyagala akubanja era omubuulirawo nti linda tukiveemu baga ekituufu kivaamu dde oyidde bishayo min alkhawf waljuu nja kuba kuba enjala eyo nayo nga balaayi namba 2 abantu bali mu kulajana emitwalo 10 bavuma gavumenti nga ne bwebawa akakadde batuwe oyinza okola nti kyebasaba kyabuvunanyizibwa basireeti zo sijjadde babadde baziga baliire enamba bamumazitute ne batagenda kuwaayagala bamuwe tebamuwandiise bawaddeko ku miliyoni 5 Allahu akbar bamuwadde ku miliyoni oyo azinonyoyo ojula omukuba oluyi n'abalala mwetegeke ne gavumenti yaffe mu gavumenti ezimanya emirimu egiri wala nnyo nolide basoose omu ne bagaa nti abalala mwetegeke tujja abantu basaana okukwata kibooko n'okwalagala okubuumuumu kati ge bagaba emyo kugenda okulima abalina amataka mwazika abatalina kino tukiyitemu abantu bagende olina yiika mmeka bagaye nti bannange nti mbaziseemu zino emyezi gye tugenda okumala mulime kasooli ne muwogo emmere evaamu amangu abalina ku mataka babeere n'ekisa bayite abantu ba mp bagule enkumbi bano basenguke bagende babazike ku mataka ago bakube butenki buno ng'obwennyimbe abantu bagende beekwekeko eyo basooke balime ku lumonde emmere evaamu amangu bwe bamala bakulekera ekisambu kyo bagende tuyambagane otherwise emitwalo 10 ne bwaba agenze nazo okulima teziyinza muyisaawo kakati gavumenti efune zikontaina eteekemu ebijanjaalo eteekemu n'obuwunga egende abalima beewa abatalima tebawa gavumenti tugiwadde amagezi naye simanyi wagayitawo abakoze ekibiina kyabwe ekyokulima mu ssamba oba za gavumenti oba biki abo bwe bateekerawo konteina mulime babawa konteina enkuba zirina babawa emmere bwe tunakiyitiramu ng'abaana baabwe bagiziiki bishai min alkhawf waljuu ngenda kuleeta enjala ani atagirina kasa baggala edduuka manya enjala egizeeki bwe baggala takisi oma enjala booda bwe bagiggala enjala egizeeki eyingiddewo kubanga min lawazimi lfiil awulidde bw'ojjawo kino automatically kiba kirina kuyingirawo wanaqsin min al amwal wananabluwannakum bishaiin min alkhawf waljui wanaqsin min al amwal sente ngenda zitema abasajja balaajana bali eyo nabalabye nga naqsin min al amwal sente zeesaze ne bagamba ettooke eddene ligula 1,500 ate tewali agula ettono ligula 500 ate agula talabika noono agamba nange naali gatutte Kampala abantu bagiddukamu enguudo njereere kati njitwalire baani gavumenti yaligenze negula emmere eyo negenda e Kampala baziteeke ku mmotoka za gavumenti bagire ki bagende nga bagaba yabange emmere bagenda gigabira ne bakuwa enkotayo siteegi za bodaboda buli wa boda nga bajjaku nga bagaba nga baddeyo nga banona eri bagulangula eno bagabangabe kiba kibi okukwe kusaasirigana gavumenti erabirira abantu n'ebyayo bali bafunye ssente bano bafunye emmere to balance the board gavumenti etekamu amafuta alhamdulillah ensi yaffe esima amafuta tugende bajjeyo emmere bali bajje baguleko mu kifo ky'olukumi mu 500 babawe 3,300 buli nkota
oba kitegedde buli nkota ebeere nga bagitekedde amafuta ga bbiri kumi nga ttaano awo buli nkota bagibale batandika okugabira mu kibuga Kampala abantu bali bubi mpuusabuusa nga wayisizzaamu loole y'emmere emala essaawa ebbiri nga tennaggwawo abange muno ne bwe balukululana muno n'emmere gwakwata enkota nga nkwata enkota bali bafunye ssente bano bafunye emmere ensi erabike nti waliwo activities ezirabika nti abantu tubafuddeko okusinga ambulance bwe zijja nagamba ambulance zigende zitika emmere kuba ziriwo okutaasa obulamu bw'abantu lwaki zitaasa bulamu bw'abantu bayidde bokka ambulance sikimanyi kitegeeza ki naye ndowooza mukifo abadde watudde omulwadde watuulawo enkota egenda etaasa atannalwala nekyo kiba mu ambulance bwekibiriba nkiyize mu luzungu nekiba buli sasoma luzungu wagwenafe mwasoma oluzungu terutuyambye ati namwe terubayambye mutuddeko olutuule bwe twali tusoma olwarabu mwali mukolaki mwabeeranga waka nalabanga mulina uniform kakati ambulance kitegeeza ki bekiba kutaasa bulamu bw'abantu nemmere naye bakutaasa batannalwala ate kiba beto okutaasa batannalwala okusinga onagenda okufa siwekira kati ekyambulance nti balekedde egayira munakinoonyeza mu dictionary agambye nti wanakusu min al amwali sente nazitemye dda yekyali bizinensi etambula bakuttewo oli ne bwagamba nti nkuguze gani mbigula mbitwalewo badde ntera okukeera ku makya oli okusaala nga ndaba abaana bajjeyo ebinanka bya capati bakuba kati wakyali n'omu abaserikale babitwala bakusanga okuba capati ne babitwala aye nabo tobanenya nakusu min al amwali teteri ku basirikale bokka ku bantu ba bulijjo n'omusirikale capati naye amwagala nga ggwe kati akututteko ekitanke ekinankani ekibadde bwobadde osiikira capati bwona ogenda okinona nga ogiraki nga omutemera oba tokinonye ngaakitwala mu sikulapu naye muntu ekiri ewaabwe kyekiri ewaffe nabo balina enjala olidde ezo ze mbadde kugamba ambulance zigende zireeta emmere ziteeke mu basirikale baka abasirikale balye emmere abasirikale bwe banakuteno wansi tujja kuwono tuwambako ensawo z'amanda eza capati kuba oredda emmere agikolaki ayina ecapati bamututte ono asigala akaaba muliraba ki naffe tuli bantu nga mmwe naffe tuli bantu nabo bantu bapoliisi baba baana baffe baganda baffe okwambala ekyambalo tekimugjaako njala muluma waliwo ebituluma ffenna enjala emuluma n'abaana be ne bakazi be kati bw'atwala capati ng'akukwatidde mu budde obadde kusaawa emu n'ekitundu bakugamba obeere waka capati bwazitwala tulowooza nti agenze zisuula asanga mukyala nga muteerako obuugi nti tuva kukola simanyi okitegedde wanakusu min al amwali waliwo omuvubuka bamunyumiriza bamuggyeko pikiri bamusaba emitwalo 5 negimubula n'addayo eka neyeetuga eyo si balaayi yeetuze emitwalo 5 ngigyewa pikipiki mugitutte ate kwe kubadde nzigye emmere y'abantu naye saba gye musaba sikiina sikyakola mwatukana okwetikka ebintu abasaabaze kakati tukungunze ngigyewa yeekubye muguwa abaana n'alekaawo n'akandika saawuma gyali kyetuliko wanakusu min al amwali mitwalo 5 omusajja tagirina piki ye bagitutte bwatune mashariki al ardu magharibi ateri agimuwola eyali kuwoze yonna olinayo amabanja yetaddemu muguyo n'agenda oyo wakwenyonyolerako eri ku mmeeza wanakusu min al amwali ngenda kutema ssente nga mpita mu bintu ebyenjawulo emmere weeri teryagula ssente olwonzitema ate bwe wali ogenda okulima weewola olwo nkujjamu sente bazitema ate yo banka temanyi covid mu bintu ebitamanyi covid yo looni esigala etambula yadde tokyakola wadde wali ozijjeeyo okukola naye yakiwulira naye takyakola naye ate yakola teriyo bizinensi erimu sente nga kuwola ne bweba wafiiriddwayo babala nti okola ekyo tewaliwo bakuwandiikira nti akati nti bwaliba ofiiriddwa otubuuliranga otuweereza ebbaluwa y'omufu
ebyo tebabikola ne bwoba ogudde kabenje gwoba okola ne bwoba mu covid nga baggalawo nga nedduuka lyo banka eriyitako oba okola era sente singa tezaali haramu mwaliwoze Allah kyagambye nti okuwola kulimu obwa haramu temukukola kuba temuli kisa mukuwola gwe nawoze eggulo n'ogwa mu toilet nze mba njagala sente zange oba okutegedde n'amagoba gaazo ekyo ekigwo kyo magoba afudde tebamubanja kyo kwegamba okuyita mu bwangu ofa bufi okujjako buloonirooni bulo butonotono naye waba wasingayo somero lyo nga baga nti bambi koofudde mulireke seeka mutera kwewola mu ssaako bino si bya ssaako kaakati sebo abasaako be basonyiwa naye bw'oba wewola sente za banka nabo baganaffe si zaffe tuzijja mu banka ennene kati mwenna bwe bunaafa nga tuggala bwe tuwoze mwenna muffe tuggalewo sebo eduniya terina rahman agambye walanabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui wa naqsi min alamwal walanfusi nja kuleeta ebbalaayi nga yakutta bantu bammwe walanfus nja kubajjako nafusi ze nali mbawadde eyo nayo balaayi ate ennaku zino kiyitiridde ogera nolaba essimu n'ogamba munno tombikira naga nti era mbadde nkubikira n'abika basatu nga te bonna obamanyi taba covid obadde bonna ojja kubaziika noga nti allah musaasire bambi allah musaasire munnaffe tetulina kyakukola oli akubikidde abantu basatu ng'obamanyi omulundi gumu ate gundi yafa naye saakubikira nga nti okutawaanya kaakati n'okubika kusaana kukendeeza kubanga wal anfus okubika ennyo kukosa ate ennafusi zino ezibadde namu abantu ne bayiika alaga nti omuntu akola atya nti yali tewakyali kyakukola naye afudde covid afiiridde waka nti ate tukyagenda mu ddwaliro aye naawe noweeraliikirira ofiiriddwa abantu ate bakuleeseemu ekiki bw'okimanyi nti omuntu abikira munne wali omukwano gwange yankubeddaga simaabwe ekiri eno wekirina eyo nti ekiki kati kyeki kyabuuzibwa eno buli lunaku bateeka okukubikira omuntu gw'omanyi kakati gwabadde n'essuubi ly'okuggulawo nti banaatera otuggula bakuleka mu kisaawe nti kati banaggulawo nga bayiika bwe batyo tuuzayo ennaku mmeka temukyabala mumanyi kati mubala bwa dhuhiya tuuzayo mmeka okugenda mu okusiiba dhuhiya zaffe tetutandika lwa mukaaga oba ku sande musiibe mufe nga musiibye kuba kino tetumanyi olyaga nti ekiri eno kisa kinegula tusabirigane najjako essimu mu butuufu yakuleka mu nnyanja ya birowoozo ekisooka ekisa kinegula bwe kiba kiri Kampala banaggulawo tukigwemu nageno tupikayo 6 7 gye mwagala bajja gituwa ngamba okutwongera ennaku olyoka olaba ebigere bwe biddugala nti abange ate kati kiri mu byokusinga bwe batuggalirawo twongeddeyo ennaku 6 omuntu ajja kutuuka eyo balaayi allah ngengenda kubayitira amabalaayi buli omu agiwulire ne batwogera 6 bannange abakulembeze mu basaasire baagala okutaasa abantu ate baagala okubataasa ekibataasa kwongera nnaku singa gayiraga nti wallahi bazongera baba tebantaasizza bakutaasa oleke kugenda mu kiri ekisa kinegula kiri Kampala wano kisa kikolaki kakati tukobolemu referandumu yaffe
tugende Kampala naffe batuleetera abatakisi oba tusigale eno batataismu batandise okukola baleete gati mukyasire bannanga bakulembeze kabeere kalulu baleete oba tebaleeta Kampala kisa kinegula mu byalo kibadde yadde kumumala olunaku temuziise Kampala bakubikira